#1 Global Network. Amina, Amina, Amina. Brother Godfrey, you're welcome in Jesus' name. This session is no longer being recorded. Amina nnyo abooluganda. Tubaaniriza nnyo nate ku mukutu Back to the Bible Truth. That evangel, Mark evangel, I don't know, Reverend Kwetuli. In the name of the Lord. Kwetuli Musumba. Njagala okutwala akakisa kano okwebaza abasumba ababadde kuno, Musumba Sam, Musumba Kakaira, Musumba Kabuye, Sister Frida n'abooluganda mwenna ababaddeko. Okuyiga kuno kati we kutuuse kukulu nnyo era kwetaagisa. Musumba Kakaira alina ekigambo kyayogedde. Essimu eyange teraga naye mumpulira. Mumpulira abooluganda. Wabeewo anziramu. Kamalo abali ku Facebook kamalo okuteekako abooluganda be mbadde njogera nabo balika badde tebampulira. Mbaaniriza nnyo nammwe abali ku Facebook. This service is provided in access code accepted. Abooluganda mumpulira abali ku cyberspace. Kansubire mumpulira gye muli muŋŋambeko nti Amina. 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 Mbadde neebaza abasumba ababadde ku cyberspace nga babuulira Musumba Kabuye, Musumba Kakaira, Musumba Sam, Sister Frida nga mwogera ku kigambo ky'okutereeza ekkanisa, okutereeza doctrine. Musumba Kakaira agambye nti wabaawo omuntu afunye okubikkulirwa bwe bamala okubuulira abakulembeze badde naye bali bamugende nti oyogedde ku kintu bwe kiti naye ebyawandiikibwa bigamba ki, kitereezebwe kireme okuleka okugenda nga kivudde mu byawandiikibwa, kubanga bino ebyawandiikibwa ffe tetwogera gye biri naye ebyo byogera gye tuli. Era n'olwaleero tukomyewo olunaku olwaleero Lwakuna kuyiga mu lulimi olwaffe Oluganda. Mbaaniriza nnyo abali ku cyberspace, abali ku Facebook, YouTube, Twitter. Mbaaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Back to the Bible Truth okuyita mu Diaspora TV. Twebaza Katonda olw'okutuwa ekisa okujja okuyigiriza ekigambo kya Katonda. Era omwaka guno twasalawo okubuulira ekigambo kya Katonda n'okusukkuluma nga bwe tubadde tukibuulira, nga twagala okusomesa abantu okumanya kiki kye bali mu Kristo, nga naffe Mukama bw'atusomesezza n'atuwa obuweereza olw'okutabaganya abalala abatannaba kutegeera. Era olwaleero mbaaniriza nga tugenda kuyiga ku kigambo eky'obuyinza. Mujja kuŋŋamba mwami Mubiru oyigiriza ekigambo ky'obuyinza okuva January omwaka guli era kyokyaliko. Nkyakiriko olw'ensonga nti njagala tukitegeere. Kitwala ebbanga omuntu okumuyigiriza okumanya kiki kyali. Tetwagala kudduka buddusi naye twagala tuyiga ekyo ki kye tuli mu Katonda. Tuli mu buyinza okuyita mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo. Erinnya eryo mwe muli amaanyi. Erinnya eryo mwe muli woofiisi mwe tuoperatingira.
era olwaleero ndi ne mukyala wange nga ali ye technician waleero naye ate nga tuyigiriza ffembi sisasuze leero era tali naffe naye twebaza Katonda olw'ekiseera kyatuwadde buli lunaku lwatuwa ne tujja mu masekkati gammwe okuyigiriza ekigambo abali ku Facebook nga gwe mulundi gw'ogusoose okuyiga naffe njagala ofune essimu yo ofune bayibuli yo ofune ekitabo n'ekkalaamu kubanga tugenda kuleeta ebyawandiikibwa bingi nnyo ebyawandiikibwa bingi kati tugenda mu time ey'okusharinga bw'oba obadde tomanyi tusharinga wano so abalala basobole okuyiga ekigambo kya Katonda bwe gubanga gwe mulundi gw'ogusoose olwaleero sharinga ekigambo kya Katonda kubanga tugenda kuyiga era nga tusharinga wano okusooka njagala okutuusa okusaasira eri abo baganda baffe mikwano gyaffe abafiiriddwako twafiiriddwako mu jasi munnaffe Sister Robina Zavuga abadde mu buluzi wa njiri ng'abeera South Africa munnaffe nno nnyo muganda waffe naye yatugenzeeko era abamanyi ekigambo bulungi tugamba nti yeebase kubanga abadde mukkiriza kati njagala musharinga ekigambo kino n'abalala basobole okubeera nga bamanya kiki kye tuliko kiki ekigenda okuyigirizibwa naye gwe bwe guba gwe mulundi gw'ogusoose okutuwulira nga tubuulira ekigambo oba nga tusomesa njagala osubscribinge nti bwe tunaddamu okuyigiriza enjiri eno egenda kujja butereevu gy'oli amiina mbagambye nti tuli mu kusoma kutegeera kusoma bayibuli eno tugitegeere doctrine eno yesinze okubuza ekkanisa naye twagala tutegeere boogedde badde batandika badde bamaliriza ano boogedde ku miki nti twaweebwa tulina abasumba tulina ababulizi tulina abasomesa naye omulimu gwabwe ki tusabe taata tukwebaza olw'eggulo lwaleero twagala okwebaza olw'ekisa kyo kwagalako obulungi bw'otuwadde mu kumanya n'okubikkulirwa okumanya ekigambo kyo olw'eggulo lwaleero nga tugenda okutandika tugenda okugabana omugaati guno tugabana omubiri gwo taata obikkule amaaso gaffe ag'omwoyo okumanya eri abo batannategeera okusaba kwaffe kuli nti bawulire ekigambo kino kibasumulule bakkirize Kristo oyo eyafa n'aziikibwa n'azuukira era taata nga tugenda okwogera ku buyinza bwe tuyina abatannaba kumanya buyinza buno bafune okubikkulirwa mu bwo bafune okutegeera taata era abasibiddwa bonna bafune okusumululibwa kubanga ekigambo kino bwe kibuulirwa kisumulula ekigambo kino bwe kibuulirwa kiwonya eri abalwadde obuyinza bw'otuwadde tubukozesa mu kaseera kano nga tugoba obulwadde mu mubiri gyabwe kubanga obuyinza wabutuwa kewafa n'oziikibwa n'ozuukirwa n'otwalibwa twagala okwebaza olw'akaseera kano nga tuyita mu linnya ly'omwana omu yekka Yesu Kristo mukama waffe by'omu n'agamba nti amiina abooluganda nate mbaaniriza nnyo amannya n'eddoboozi Godfrey Sempewa Mubiru okubeera ku mukutu gwaffe ogwa back to the Bible truth okuddayo ku kigambo ky'amazima ekiri mu bayibuli tubadde tuvaako nnyo ku kigambo ne twogera bino ne twogera naye ngenda kuddayo abasumba bwe babadde boogerako tugendagenda mu Befeso nkwateko kaawo katono Abefeso essuula 4 ngenda kuva ku lunya olw'10 lugamba lutya eyakka era ye wuuyo eyalinnya waggulu ennyo okusinga eggulu lyonna alyoka atuukirize byonna njagala muwulirize ebigambo bino bye nsoma saagala otekemu kirowoozo kyo nga nsoma njagala bino ebigambo byogere gy'oli amiina agambye mu 10 eyakka era ye wuuyo eyalinnya waggulu ennyo okusinga eggulu lyonna amiina alyoka atuukirize byonna era oyo n'awa abalala
okubeera abatumi, abalala bannabbi, abalala ababuulizi, abalala abalunda n'abayigiriza. Olw'ekkumi mu Luwulire bw'ayogera olw'okutuukiriza obutukuvu, olw'omulimu ogw'okuweereza. Bino ebirabo bigabibwa olw'omulimu gwaki ogw'okuweereza, olw'okuzimba omubiri gwa Kristo. Ebirabo bino bigabibwa olw'okutuukiriza obutuukirivu n'okuzimba omubiri gwa Kristo. Amiina. Tugenda ku Lw'ekumi okutuusa lwe tulituuka ffenna mu bumu obw'okukkiriza n'obw'okutegeera Omwana wa Katonda, lwe tulituuka okuba omuntu omukulu, okutuuka mu kigera ky'obukulu obw'okutuukirira kwa Kristo. Ebirabo bino baabiwa, ebirabo ebitaano bino mu kkanisa. Omubuulizi, omusomesa, omutumi, nabbi, basobole okusomesa. Bonna basomesa abo boolaba ebirabo ebyo bitaano, bonna basomesa. Tobeera bubeezi nabbi kyokka, tobeera bubeezi mubuulizi, bonna basomesa. Naye nga basomesa abo Mukama baleese okutuuka mu kigera kyani kya Kristo, okutegeera. Tuleme okubeera wano Olw'Ekumi lugambye tulemenga okubeera nate abaana abato nga tuyugana, tutwalibwa na buli mpewo. Ekyo empewo oy'obulima, enjigiriza enkyamu. Kaakati kyekino lwaki ebirabo bino bigabibwa? Ffenna tutuuke mu kigera ekyokumanya Kristo. Ffenna tulina okubeera nga tumanya Kristo, tuleme okubeera abaana abato nga tukyali ku mata, naye nga tusobola okubeera nti ekyawandiikibwa bwe kisomebwa nga kivudde mu context nga Musumba Saamu bw'abadde agamba, nga gwali eyo awuliriza, omanya nti ekyo ekyawandiikibwa si kyekigamba, ng'omanya kubanga oba otuuse mu kigero ekitegedde. Kati lwe luno olugendo lwe tutambula abooluganda, olw'okubeera nti doctrine eno etereera. Ekkanisa bw'eba esomesebwa mu butuufu eri omusumba ategedde n'agizza ku layini y'okutegeera, kitegeeza nti tojja kujja olimberimba endiga. Endiga tezigenda kubula, zijja kuba zimanyi kiki kye ziri mu Kristo. Naye buli kkanisa lwetasomesa, endiga ziba zigenda kubeera scattered, zigenda kubula. Twagala kati okuddayo, mbadde njagala kwogerako ku ekyo. Njagala okuddayo ku mulamwa gwaffe gwe tuliko ogw'okuyigiriza olwaleero. Tugenda mu buyinza bwe tulina mu linnya erya Yesu Kristo. Gwe ng'omukkiriza, obuyinza bwe njogerako olunaku olwaleero obuyina, naye olw'okuba tonnategeera, tonnayigirizibwa kukula mutuuka mu kigera ekyokumanya kiki ky'oli mu Kristo, oba tosobola kumanya kiki ky'oli, olwaleero kyekivudde kituleeta okuyigiriza. Bayibuli egambye mu Baluumi essula 10 mu Baluumi 10 weeyogerera nti banaategeera batya nga teri ababuulidde, banaamanya batya, ate banakkiriza batya oyo gwe batanawulira. Kyekino lwaki tuzze olunaku olwaleero tubabuulire ku oyo Kristo eyakuwa obuyinza gw'abadde tamanyi. Era n'olwaleero tuzze kutunula mu ndabirwamu. Eno endabirwamu kyekigambo kya Katonda mwe tutunula ne tweraba gwe musana ogw'okumulisa. Omusana guno ekyewuunyisa kiki n'abooluganda nti omusana bwe gujja awali enzikiza tekyetaagisa kugamba nti ate enzikiza vaawo.
ekitangala kijja buzi ne kigoba enzikiza kati ye kristo musana buli wajja wali ekizikiza tekisigalawo bwe tutunuulira kristo mu kuzuukira kwe n'ekitiibwa ekyamuweebwa eri omukkiriza gwe omukkiriza ebyo birina mu kuyita mu kuzuukira kwe mu kufa mu kuziikibwa n'okuzuukira n'ekitiibwa ekyamuweebwa. Amiina. So olwaleero twogera ku buyinza omukkiriza bw'ayina nga naye olina okubumanya otya. Omutume Pawulo yasabira owooluganda Firimoni essaala ng'amaze okutegeera Firimoni okutegeera kwafunye mu Kristo n'amusabira essaala egenda bweti Firimoni 1:6 nti okussa ekimu okw'okukkiriza kwo kulyoke kukolenga omulimu mu kutegeera ddala buli kigambo ekirungi ekiri mu mmwe olwa Kristo. Okussa ekimu eno yali ssaala y'omutume Filipo Pawulo ng'asabira Firimoni nti okussa ekimu kw'okukkiriza kwo kulyoke kukolenga. Okussa ekimu kuno okw'okukkiriza kitegeeza ki? Kitegeeza okutabagana n'okujjumbira. Okw'okukkiriza kye kitegeeza eri entambula y'omukkiriza oyina okussa ekimu nti omukkiriza alina okumanya entambula ye bw'atambula mu bulamu buno obw'okukkiriza. Kati essaala eno Pawulo gye yali asaba omutume Pawulo yali eraga entambula y'omukkiriza nti eyina okussa ekimu mu kutuukirira okumanya. Omukkiriza alina okumanya kiki kyali mu Kristo. Amiina. Kiba kitegeeza nti agenda kutandika okutegeera omulimu guno ogwa Kristo gwe yamala. Mujjukire tubadde tujja tuyigiriza nti guno omulimu gwe tutambuliramu kati okufa n'okuzikibwa kwa Kristo tebigenda kubaawo, byaliwo byaggwa. Yesu Kristo tagenda kuddayo ku musaalaba afiirire omukkiriza. Yafa n'agamba nti buli amukkiriza abeere neki n'obulamu obutaggwaawo. So bwe tutunuulira okussa ekimu kuno kuli eri omukkiriza nti kuli eri gwe gw'osobola okutegeera. Okutegeera kuno kigambo kitegeeza nti okutuukirira okumanya. Omukkiriza bw'atambulira mu kusinziira kwekyo kyategedde kiba kitegeeza agenda kubanga yeetegeera, ajja kubanga ategeedde ekyo Kristo kiki kye yamukolera. Omukkiriza bw'amala okutegeera ekyo Yesu kye yamukolera aba agenda kutambulira mu ki? Mu buwanguzi. Bagamba the acknowledgement of your faith. Okukkiriza ekyo. Kati gw'omukkiriza ampuliriza olunaku olwaleero olina okumanya ekyo Yesu kye yakola. Naye onoomanya otya nga tosomye byawandiikibwa? Onoomanya otya nga toyigirizibwa? Bw'omala okulokoka waliwo tayimu ey'okusomesebwa. Kyenva okusoma wali mu Befeso, ffenna tukule tutuuke mu kigera kyani? Kya Kristo. Obwetaavu bw'omukkiriza. Anga njagala okwongereza ku ky'okussa ekimu okw'okukkiriza nti omukkiriza ono alina okumanya engeri gy'assa ekimu. Engeri gy'assa ekimu. Okay.
mu kukkiriza kubanga Pawulo agenda okuwandiikira Filemoni yawulira okukkiriza okwali mu ye agezaako okumwencouraginga okweyongera okumanya n'okukkiriza kuno kwe yakkiriza okukkiriza kuno kwa Kristo enjiri eno gye yakkiriza eya Kristo enjiri eno okugitegeera kwe kumanya kwaki Kristo kye yakola okw'omulimu ogwaggwa gobadde ogezaako okunnyonnyola ti omulimu ogwaggwa omulimu guno ogwaggwa gwe guliwa omulimu guno ogwaggwa ogwakufa n'okuzikibwa n'okuzuukirwa kwa Kristo lwaki Kristo ajja okununula omuntu okumujja mu kibi okumutabaganya wamu ne Katonda kati omukkiriza alina okumanya nti Kristo yamufiirira okumujja mu bibi eby'obutakkiriza kyekifa kitwala omuntu okukkiriza Kristo olwo abakkiriza obwa Katonda okukolera mu ye bw'atakkiriza Kristo kiba kitegeeza agaana obwa Katonda okukolera mu ye naye bw'akkiriza Kristo okujja mu bulamu bwe okukkiriza obwa Katonda okukolera mu ye kati ateekwa okutambula olugendo luno olw'okumanya ono gwe yakkiriza Kristo kubanga bw'okkiriza obukkiriza n'otatwala kadde kakusomesa muntu ono gwomaze kubuulira njiri omuntu ono okwemanya beba oluganda kye babadde boogerako aba cyberspace babadde boogera ekigambo ekyokusomesebwa nti tulina okuddayo ku mulamwa gwa Bayibuli kubanga ekitabo kino ekya Bayibuli kyawandiikibwa kyogera kuwani ku Kristo kyogera ku Kristo era bwe tuba tusoma nga tulaba Kristo buli lwe tulaba Kristo ogenda nti gwe musana bwe kubanga gwe musana buli lwe omusana we gutumulisiza tulaba ekyo kye tuli mu musana kati omukkiriza alina okumanya kikyali webali nnyo Kristo bw'asoma ebyawandiikibwa bino talina kweraba ye alina kulaba Kristo kubanga bw'alaba Kristo aba yeeraba kati ndowooza wavudde obuzibu nti buli muntu ajja okubuulira abuulira n'aleeta okubi bayogedde ku kubikkulirwa nti buli omu aleeta okubikkulirwa okubikkulirwa kuli kumu ffenna kwe tulina okubikkulirwa tulina kubikkulirwa Kristo yennyini Yesu atugambye mu njiri ennya eya Yokaana 5:39 agende nti munoonyeza mu byawandiikibwa naye ebyawandiikibwa byogera ku nze ebyawandiika okuva ku Genesis paka ku Revelation okuva ku Genesis okulubereberye paka ku Malachi byogera ku Kristo biraga kyagenda okukola kyekimuleeta okufa okuzikibwa n'okuzuukira n'ekitiibwa ekigoberera kati eyo bye tulina okutunuulira ng'abakkiriza era bye tulina okusomesa kubanga bw'otunuulira mu bbaluwa z'abatume bw'otunuulira enjiri ennya zonna zino Matayo Lukka tuba tulaba nti byonna byogera ku muntu omwono omuntu ono yatutabaganya si ffe twetabaganya eri Katonda naye omuntu ono Kristo Yesu yatutabaganya eri Katonda agende nti yekkubo n'amazima n'obulamu teri n'omu ayinza kujja eri kitaffe okujjako ng'ayise mu ye so kati tulina kumanya ye buli lwe tumanya ye tuba twemanya buli lwe tumanya Kristo okubikkulirwa kuli kumu kwa Kristo yayisoozaga nti nze nabikkulirwa obikkulirwa ani Kristo mbadde njogera wano nga ŋŋamba nti obwetaavu bw'omukkiriza si bino bintu byansi obwetaavu bw'omukkiriza kwe kufuna okubikkulirwa mu kutegeera ebyawandiikibwa bino bye tusema buli lw'otabitegeera kiba kitegeeza gw'ogenda bi-interpreting ogenda binnyonnyola bulala nnyo kati omukkiriza alina okutuuka mu kigera ekyokutegeera ebyawandiikibwa bino ebyamuwandiikirwa nti ekiri mu ye kiri mwani mu Kristo nti kyatuweebwa bwereere nti gwe ng'omukkiriza oyina ebintu Katonda byakuwa eby'obwereere mu ye tugenda kusoma ekyawandiikibwa kye tugenda okusoma okudda kutulabe nti ffe abakkiriza tuli mu Yesu tuli baana mu Kristo Yesu naye bw'oba tofunye kubikkulirwa mu kutegeera obuzibu bw'abakkiriza tusooka kukola ki
twagala nnyo ebintu obwetaavu bwaffe bwa bintu naye bw'oba oyagala kubeera ng'oyagala kumanya katonda ono olina okufuna okubikkulirwa mu kutegeera ye ne byetwetaaga biri mu ye. Amiina. Tugenda kusoma Baluumi essuula 8 olunnyo lwa 32. Abakatwegattako bannange ku Facebook, YouTube ne cyberspace tubaaniriza nnyo. Tuli ku mutwe ogugamba nti obuyinza bwe tulina mu linnya erya Yesu Kristo. Kati tuli ku paati ndowooza ya 14 olwaleero gye tuliko. Tuze tuyigiriza bugenda ku YouTube ojja kulaba kuyigiriza kwaffe kwonna kwe kuli. Naye gwe obuyinza obadde obumanyi tobulina oba obadde awo n'okaba bukaabi. Katusome Baluumi 8 olunnyo lwa 32. Ataagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe ffenna era talitugabira bintu byonna wamu naye. Katonda teyalemesa mwana we kujja, yamuwaayo ku lwaffe okwo kwagala. Era excuse me, bw'owulira omuntu agamba nti Katonda tayagala bantu abaleka ne bafa aba tannategeera Katonda. Embala ya Katonda, Musumba Samu alina ekintu kyayogedde singa ababadde ku cyberspace badde bakiwulira. Agambye nti mu ndagaano enkadde bakolanga bwe batyo naye ffe kati ku mulembe gwe tuliko ebyawandiikibwa tubisoma tutya mu kubitegeera. N'ayogera ekigambo context nti bw'oba osoma soma context olabe kiki kyegamba. Bayibuli ezze tulifalingira ng'etulaga bwe tuli we baali ne bwe tuli. Endagaano empya yabikkula Kristo. Endagaano enkadde yakweka Kristo nga bamulaba mu bisiikirize, bamulaba mu Luganda mu bintu. Naye endagaano empya ebikkudde Kristo fe omulaba mu buliwo. Kristo yalaga Katonda kyali gye tuli mu mulembe guno gwe tulimu. Bw'omala okutegeera Kristo oba otegedde Katonda. Towetaaga kubuuza nti Katonda yali atta kati ng'ojjamu eno mu ndagaano empya ng'otuna Yesu alina gwasse. Yagamba omugoberezi we tosala, yasala okutu webale nnyo n'akuzzaako. Kaakati gwe ow'Oluganda osoma oti ebyawandiikibwa. Tuddeyo wano. Ataagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe okwagala era talitugabira bintu byonna wamu naye. Teyagaana mwana we naye yagamba nti ffe tuli mu ye twatuukirira. Bino ebintu byenjogerako byaggwa nabagambe tutambulira mu mulimu ogwaggwa. Twatuukirira mu Yesu Kristo. Twanunulibwa, twatuukirizibwa. Kati emiganyiro gyonna gino gye tulina giri mu ki? N'emiganyiro emirala mingi olw'okuba nti Kristo yajja okutuggyako ekibi ffe tusobole okubeera nti tutuukiridde. Si lwakuba tulina kye twakola, si lwakuba tusaba nnyo wadde okusaba kwetaagisa, si lwakuba tusiba nnyo wadde okusiba kwetaagisa. Nedda, okwagala. Kati Kristo yajja okutuwa byonna ku bwereere naye ate abamu bayinza okwekyo kikozesa okifuna obubi. Yajja okutuwa byonna, tetuyina kye twakola. Buno obuyinza bwenjogerako olunaku olwaleero obuli mu Kristo, buyinza obwaweebwa omukkiriza. Oyinza okugamba mwami mubiru abatali bakkiriza tebaweebwa buyinza buno, tebannaba buweebwa. Bayibuli etusomye tutya wali etugambye bonna abamukkiriza yakola ki? Okufuuka. Abo abaafuuka abaana, abatannaba kufuuka baana bakyali bantu ba Katonda kubanga tebannakkiriza linnya lye. Mumpulidde bulungi? Abatannaba kukkiriza linnya lye kulokoka bantu ba Katonda, naye abaamukkiriza baafuuka baana.
kati buli ali mu Kristo aweereddwa obuyinza ebiri mu Kristo biri mu ye. Okuyita mu ki? Okuyita mu kufa, mu kuziikibwa, n'okuzuukira, n'okutwalibwa. Bannange bino byonna bye twogera biri mu byawandiikibwa. Tosobola bitegeera nga tosomye ebyawandiikibwa. Kyetuvudde tugamba nti obwetaavu bw'omukkiriza si mmotoka, si nju, si mukyala, kufuna kubikkulirwa bino ebyatuwandiikibwa. Ate bino ebyawandiikibwa byawandiikibwa ffe tusobola obikola ki? Ate ebyawandiikibwa muntu we balinnya Yesu Kristo. Buli lw'osoma ebyawandiikibwa otegeera ki kyali gy'oli. Buli lw'otegeera ki kyali gy'oli otandika okutambulira mu mulimu ogwo ogwaggwa. Amiina. Mulimu ogw'okufa, okuziikibwa, n'okuzuukira. Mulimu gwaggwa. Kati kikutwalira ggwe okwewaayo n'okuwaayo obudde bwo osobole okumanya. Tuze tuyigiriza ne tugamba nti mu linnya lino erya Yesu omukkiriza mwe yafunira ki? Obuyinza. Mwe yafunira erinnya lino. Lino erinnya lyaweebwa n'ekkanisa. Amiina. Erinnya lino lye weeyita lye lyakulokola gwe omukkiriza okutuuka ku kaseera kano. Mwe walokolebwa gwe ng'omukkiriza. Ekitegeeza nti erinnya lino erya Yesu Kristo lyaweebwa omukkiriza, lyamuweebwa litya? Ng'akkiriza enjiri eno eya Kristo. Era ly'erinnya lye limu eryaweebwa ekkanisa, nti ekkanisa eno eyitibwa linnya lino. Era erinnya lino buli mukkiriza mwalokoleddwa. Amiina. Buli mukkiriza mwalokolebwa. Kati njagala tutunuulire engeri obuyinza buno gye bwawukanamu n'obuyinza obwali mu njiri ennya. Kyekiva kyetaagisa ffe okusoma okutegeera ebintu bino. Obuyinza obwali mu njiri ennya, Matayo, Makko, Luka ne Yokaana, bwali obuyinza obusigire. Amiina. Naye obuyinza bwe tulina kati si busigire. Obuyinza bwe tulina nti Yesu Kristo bw'amala okuzuukira bwe yabufuna naffe ne tubufuna, si busigire. Mujjukire mu njiri ennya bwe yamala obusigira bali ne bagenda, naye wano mu kuzuukira yakola ki? Bwe yamala obufuna naffe ne tubukola ki? Ne tubufuna. Okwongerezaako ku ekyo nti mu njiri ennya Matayo, Makko, Luka ne Yokaana bwe yali awa abatume obuyinza, bwali obuyinza obusigire. Lwaki? Kubanga yali tannafa. Amiina. Yali tannafa, yali tannaziikibwa na kuzuukira. Yali olwo akozesa obuyinza nga yekka. Naye bw'amala okufa n'okuziikibwa n'azuukira, olwo alina obuyinza bubujjuvu. Yensonga lwaki obuyinza buno bwawukanamu mu njiri zino ennya. Webale nnyo. Olina okumanya gwe ng'omukkiriza, olina okumanya kyekiri Musumba kye yabadde ayogerako nti tulina okumanya. Bwe tusoma ebyawandiikibwa bino tulina okubimanyira mu kontesiti yabyo okusobola okuba nti tumanya ffe be baawandiikira. Bwe tusoma twetegeera kikye tuli. Kati bw'osoma enjiri ennya eya Matayo, Makko, Luka ne Yokaana, omanya nti Yesu yaliwo mu mubiri. Mu biseera ebyo yali establishing obwakabaka ng'atambula olugendo olw'okugenda okununula omwana w'omuntu okumuzza eri Katonda. Kati bw'oba osomaawo osoma nti newankubadde yatambulanga ng'awonyanga bonna abaajogebwanga Sitaani, naye ne that period okusinziira ku byawandiikibwa tewaali yalokolebwa until ng'amaze okufa n'okuzuukira, olwo obulokozi ne bulyoka bujja mu bulamu bw'abantu. Amiina. Kati omukkiriza ebintu olina okubimanya, olina okusomesebwa ebintu ebyo n'obitegeera, nti bw'ogenda okusoma ebyawandiikibwa obitegeera. Oba omubuulizi yenna bw'ajja n'ayogera ebigambo ebitakwataganye, olw'okuba olwedde osomeseddwa mu butuufu, oba omanya nti owooluganda ebyandikibwa bitataganyizza. Amiina. Kitegeera. So kati bwe buyinza buno bwe yali tannafa
tubuyita obuyinza mu luzungu buli delegated mu luganda obukoki obusigire so bwamala okufa kati ffe twakkiriza yafadde emyaka 12 egiyise n'abagenda okuzaalibwa abalala abatanaba generation endala eziddako zonna zigenda kubanga zitambulira mu mulimu ogwaggwa kati ogwo omulimu ogwaggwa gwe twogerako bwe buyinza bwe twogerako obuli mulinnya. Amiina. Owooluganda atuwuliriza olunaku olwaleero tuli wano nga twogera ku buyinza gw'omukkiriza bw'oyina olina obuyinza naye kitwala gwe okukola ky'obukozesa obukozesa atya ng'oyimiriramu eyo position gy'olimu nga we identifyinga omanya embala gy'olimu ng'oyogera. Tubadde tuyigiriza emirundi egisinga nga tugamba nti obuyinza obwaweebwa Kristo bwamuweebwa nga buli mu ye ate buli mu ggwe. Tugenda kusoma Bafiripi 2 essula ey'omwenda. Bafiripi 2 essula ey'omwenda. Era Katonda kyeyava agulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna. N'amuwa erinnya kati bw'osoma oyinza okugamba nti ate yamuwa linnya ki nga tolwedde abadde ani abadde olwedde alina erinnya kyekikutwala okutegeera okusoma ebyawandiikibwa bino obitegeere nti n'amuwa erinnya ery'okutuula kuki ku mukono ogwa ddyo n'amuwa erinnya ery'obuyinza n'amuwa erinnya ery'okutuula kuki yamuwa erinnya eryo bwe buyinza bwaga nti atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda kiba kitegeeza atudde mu buyinza kiba kitegeeza kufuga mu buyinza lyerinnya eryamuweebwa afugira mu buyinza atudde mu kifo ekya kitaffe weebale nnyo olwo bwamuwadde obuyinza bwonna n'atuula mu kifo kya kitaffe Katonda. Amiina. Kati Katonda tasalira muntu yenna musango kubanga obuyinza bwonna abuwadde abuli mu Kristo. Ate omukkiriza kyalina okumanya nti Kristo yajjira ye. Weebale nnyo. Obuyinza buno tebukoma bukomi gyali naye obuyinza buno aleese obbuwa omukkiriza ono kubanga omukkiriza ono azze omununula omuzaayo wali mu kifo kiri ekyokuba nti ali perfect taliiko kinenyezebwa kyakunenyezebwa taliiko bulemu so kati amuzaayo wali amukwasa obuyinza buno obufuga. Amiina. Kati gw'omukkiriza kyekikutwala okuyiga n'okusomesebwa okumanya kiki ky'oli mu Kristo. Tusome mu Yokaana ssuula 5:22 agambye atya kubanga kitange n'okusala tasalira muntu musango naye yawa okusala omusango gwonna. Yaguwaani yaguwa omwana we omwana gwe yawa okusala omusango. Kati tulaba Kristo nga yakulira obuyinza buno kitegeeza naawe ki oli mu buyinza obuyinza abuwadde ani abuwadde Kristo. So omukkiriza olunaku olwaleero yeeraba atya yeeraba mu Kristo yeeraba ng'alina obuyinza buno okuyita mu linnya okuyita mu ofiisi eyo yamuweebwa mu njiri ennya ekitaali bwe kityo kubanga wali yalina obuyinza obusigire naye olunaku olwaleero omukkiriza ayina ki obuyinza obwamuweebwa okuyita mu kufa n'okuziikibwa. Bwe tutunulano tulaba mu njiri ennya yali yafukibwako ki amafuta naye bwe tulaba wano mu kuzuukira yagulumizibwa mu kitiibwa agulumizibwa mu kitiibwa okubeera ekitaaliwo mu njiri ennya atuwadde obuyinza obw'omwana we omu yekka. Mu njiri ennya okwongereza ku ekyo amiina yali alina obuyinza obw'okufukibwako amafuta. Amiina. Era mu njiri
ng'omwana omu amina yekka owa kristo eh saagala mukyerabire nti yali tannafa tannaziikibwa tannazuukira eh yali tannatuukiriza ekyo ekyali kyamuleeta Amin. naye ng'atambula olugendo olw'okuzza omuntu eri katonda kati obuyinza buno bwe twogerako bwe buyinza buno bwe yazuukiriramu obwagulumiziddwa mu kitiibwa yes nga mukama waffe amina bwe buyinza bwe twogerako kati kyova omukkiriza alina okumanya obuyinza buno obw'okufukibwako amafuta bwe buyinza bwe buliwa bwe buyinza nti yali nga mu njiri ennyanga ayambadde omubiri yali akolera mu kiseera ekyo ekyanga omwana omu yekka bw'ati naye bw'amala okuzuukira Yes. teyasigala mwana omu yekka ffe twafuuka abaana okuyita mu kufa naye ne tufuuka abaana kati nga taata waffe yaani ye katonda kitaffe kati ffe tuli baganda baani ba yesu kristo ekyo kikutwalira ddala okutegeera tokubanga tosobola kugamba muntu atannasomesebwa n'omugamba nti oli muganda wa kristo okujjako ng'osomesebwa ekitegeeza nti okuyita mu kuzuukira okuyita mu kuzuukira mu buyinza obw'okuzuukira yafuuka omwana asooka mu bafu okuyita mu kuzuukira kati fe abakkiriza twazaalibwa ensigo emu etafa ensigo ey'ekigambo kya katonda nti twava mu kufa kati fe abakkiriza tuyinza okubanga wano bwe tuba tuvudde tuba twebase kubanga kati alina omwana alina ki alina obulamu twazaalibwa ensigo etafa obulamu bwaffe bwayanguyizibwa bwe bakyogera mu luganda twanunulibwa okuyita mu kufa kati engeri gye twerabamu tweraba mwani mu kristo tuli balamu kuba agambye alina omwana alina obulamu tuli balamu mu kristo ebyo byonna bikutwala okutegeera n'okumanya kiki kyoli kati kyetuva tugamba nga tukuyigiriza nti olina obuyinza olina okweraba olina okwemanya kiki kyoli mu kristo ebyawandikibwa bigambye kyakkiriza nze ne bwalifa aliba mulamu kyobadde ogezaako kyembadde mbale okuleeta akkiriza nze ne bwalifa aliba ki aliba mulamu ekitegeeza nti bokisi eno ewaniridde omwoyo waffe bwemala ne dropping kwe kuyita okufa kuno okw'omubiri omwoyo gusigala mulamu kubanga ye mulamu muggwe obulokozi buno bwalubeerera si bwakaseera ate obulokozi buno butandikira ku nsi okubeera abalamu tutandikira ku nsi bwetukkiriza kristo webale nnyo kati kitegeeza nti yesu kyasobola okukola naffe tukikola ki kisoboka obugabirizi bwonna obuli mu kristo buli muggwe naawe muki mwomukkiriza naye osobola okutegeera otya kikutwalira ggwe okutegeera n'okumanya kyetwayise n'omanya obukakafu bw'omaze okutegeera mu kristo obwo obwakuweebwa okwongereza ku ekyo nti tuva mu kuzaalibwa kwe kumu era tuva mu roots zezimu tuva mu origino y'emu kubanga ekigambo kyafuuka omubiri ekigambo kino ekyafuuka omubiri kimaze kizuukidde okuva mu bafu kati olwo twazaalibwa ensigo etaliiko bulemu ensigo ennamu ensigo eyo yesu kristo yetufuula okuba nti tuva mu famire emu tuzaalibwa omuntu omu ye katonda so yensigo eno ennamu ensigo eno eyita mu kufa kwe kuzuukirira wamu naye ng'atuzuukirira wamu naye twegatta wamu naye mu kuyita mu kufa era omwo mwetwerabira muye mwetwerabira kubanga jjukira nti okufa kyaleeta ye gwe wali wakufa nange twali bakufa naye ye yajja n'afa mu kifo kyaffe yawaayo
ffe tusobole okuba abalamu omubiri gwe ffe tusobole okuba abalamu yatwala endwadde zaffe ffe tusobole okuwonyezebwa yatwala okufa kwaffe ffe tusobole okuba abalamu amiina yatwala ebikolimo byaffe ffe tusobole okuba abalamu tusobole okuba yatwala okubonyezebwabonyezebwakwe ffe tusobole okuba abalamu yatwala okunyigirizibwa kwaffe ffe tusobole okuba n'emirembe so ekyo kyekyamuleeta amiina kati ekitegeeza nti kristo yajja kununula muntu kristo teyajja kutuwa bintu yajja okununula omuntu omujja mu kibi amuzzeeyo nga mukyala babadde agamba amuzzeeyo wali we yamutandikira ku lubereberye okubeera ng'enkolagana bino byonna bye tusoma obulokozi buno bwonna bino bintu bibiri mu bulokozi bye tusoma byawandiikibwa omuntu osobole okutegeera embalayo eringa eyaki ya bwakatonda kati obuyinza bwe tulina mu kristo tebwegaanibwa tebusobola bwalubeerera tebuggwaawo buli all the time bwalubeerera tebukola ki tebuggwaawo obuyinza buli mu linnya erya yesu kristo kati kitegeeza nti naawe omukkiriza okola ki obulina amiina yajja tuli kyeyatukolera okuva olubereberye kyeyakola okuva olubereberye kitukola omuntu mu kifaananyi kyaffe kati jjukira nti obuyinza bwaffe ye yazze okutuwanguliza nga taata omulungi ajja okununula omwana we okumuzzaayo wali kati bwe tukkiriza tutambulira mu buyinza buno kati omukkiriza bwe tumanya obuyinza buno tuba tetukyasobola kunyigirizibwa nankola etaliya bwa katonda kubanga tutegedde tuba tutegedde so omukkiriza kati kyova olaba nti omukkiriza alina okumanya ebiki byalina mu kristo ebimu ku byo bye bino alina okumanya nti yawonyezebwa mu ye okuwonyezebwa kwaffe era bw'olaba nti oli mulwadde ng'oyogera eri embeera bwe buno buyinza obwatuweebwa alina okumanya nti okwagala kwaffe kubanga kuli mu kristo era kwe kuli mu gwe the communication of thy faith of those good things which I knew are in Christ Jesus amaanyi agali mu katonda gago okufuga naye bw'aba agamba okufuga tulina okutegeera ebigambo bino muki okufuga tagamba kufuga bantu okufuga emyoyo gino emibi kubanga giri wansi yes wabigere byaffe webale nnyo yaguwanguza kase yagujjako amaanyi gwe gaali gakozesa eryo yakkiriza webale nnyo yakkiriza omulabe sitaani tamulinaako buyinza okujjako lwakuba abatanneetegeera bw'oba tonneetegeera mu buyinza yensonga lwaki tusomesa obuyinza buno nti tusobole okutegeera ffenna ng'abooluganda abakkiriza kristo nti tulina obuyinza tutambulira mu buyinza amiina obuyinza buno abutuwadde okulinnya ku misota ne ku njaba ez'obusagwa enjaba z'endowooza zino ezireeta okuwakanya enkola ya katonda ezo atuwadde na buli maanyi gonna ag'ekizikiza yo yagatuwanguzisa dda naye kitwala omuntu ategedde katonda kati kyekiva kitwala omuntu ono ategedde katonda okufuna okubikkulirwa kuno kwe tusomesa olwaleero kuba kuno okubikkulirwa kwa kristo olwotutegeera kristo mu karakita ye mu nkola ye nekiki kyeyakola muffe nekiki kyayinza okukola okuyita muffe ekyo kikuleetera okuba nti obeera n'obuvumu olina confidence olw'okuba omanyi nti katonda bino byonna yabikuwa bivugira mu ggwe si gwe oba ofuga naye amaanyi agakolera mu ye omwoyo wa kristo atuula mu ggwe oyo yaba afuga kati ekyo oba olina okita nti toliiwo ku bubwo naye oliwo ku bubwe buli lw'omala okukkiriza kristo oba tokyakola bibyo nga ggwe oba olina kukola kwagala kwe naye kitwala omuntu asomeseddwa omuntu afunye okutegeera omuntu afunye okubikkulirwaokukkiriza ekyo ate n'okukkiriza kwe kuli pawulo kwe yasabira filomena okussa ekimu okukkirizako kati ng'ossiza wamu n'ekyo katonda akuyita
mwagalwa nawe olina okumanya nti oli mwagalwa gyali oli mwana bonna abamusembeza yabawa obuyinza kiba kitegeeza kati oli mwana olina okukikkiriza n'okussa ekimu okwokukkiriza okwo nti oli mwana era okuwonyezebwa kukwo okwagala kukwo amaanyi ga Katonda gago era gano ge gakola omulimu guno gaava mu mulimu guno Kristo gwe yakola. Amina. Era nga kuno kwe kugabirira okuli okuva mu kuzuukira mu linnya ne mu buyinza. Ne buyinza. Kati nga gwe omukkiriza bw'oba tonnategeera bigambo bino kigenda kutwalira ebbanga okubeera nti okolera mu buyinza buno. Tugenda kusoma Bafilipi essula 2 olumanya Bafilipi 2 essula 8 paka ku 11. Amina. Bafilipi 2 Bafilipi 2 egamba bweti era bwe yalabika mu mutindo gw'abantu neyeetoowaza nga muwulize okutuusa okufa era okufa kw'okumusaalaba era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna. Mujjukire yalina erinnya n'amuwa erinnya buli vviivi limufukamirire nga erinnya lya Yesu ery'omu ggulu n'eby'oku nsi n'ebyowansi era buli lulimi lwatulenga Yesu Kristo ye Mukama waffe Katonda Kitaffe aweebwe ekitiibwa. N'amuwa erinnya tekitegeeza nti liri erinnya lyavaawo. N'amuwa erinnya tekitegeeza nti oyogera kabonero bubonero Yesu Kristo oba oyogera Jesus. No. Kitegeeza erinnya teryavaawo ofiisi yakyuka. Mujjukire mu njiri ennya Matayo, Makko, Luka ne Yokaana yalina obuyinza obusigire. Bw'amala okuzuukira ofiisi ekyuka naye Bayibuli etugambye nti yaweerwa erinnya obuyinza okutuula ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe n'agulumizibwa. Kitegeeza yaweebwa obuyinza nti bw'oba oli mu Kristo naawe owookolo ki oweereddwa obuyinza. Kitegeeza okukkatiriza ku ekyo nti yaweebwa erinnya erisinga amannya gonna. Kiba kitegeeza nti erinnya liri yalina mu njiri ennya kubanga mu njiri ennya obuyinza bwe yagaba bwali buyinza busigire. Obusigire naye ate ye nga Kristo yalina obuyinza ng'omwana omu yekka. Webale nnyo. Wali ng'alina buyinza abatume bwe baakolerangamu bwali obuyinza obusigire kubanga yali tannafa tannaziikibwa tannazuukira naye bw'amala okufa okuyita mu bafu okubeera nti ye nsiga ennamu etaliimu kifu naye ennamu naffe omwo mwe tuzuukirira naffe omwo mwatutabaganya ne tubeera nga tuli balamu. Kati mu kuzuukira azuukiranga ekibereberye mu bafu naffe olwo tufuuka ki? Naffe olwo tufuuka abaana. Mu kufa azuukira nga omubereberye mu bafu naye eri mu njiri ennya yali mwana omu naye bw'amala okufa olwo azuukira ng'omubereberye mu bafu. Era erinnya lino si kabonero bubonero bati erinnya lino maanyi buyinza. Kyekyo lwaki agambye nti aweereddwa erinnya aweereddwa obuyinza. Bannanga bakatwegatako twogera ku buyinza bwe tuyina mu linnya erya Yesu Kristo. Abatuwuliriza mu mulembe guno gwe tulimu tetwogera ku Yesu ow'omu kibaya, tetwogera ku Yesu ow'okumusaalaba, twogera ku Yesu eyafa n'aziikibwa n'azuukira n'atwalibwa. Kati mu buyinza bwe twogereramu obwakuweebwa nange ne bumpeebwa
nti bw'oba n'ekizibu kyonna ekikwatagana nga obako oyagala kusumulubwa ekikusibye olina okwogera obuyinza naye obuyinza obukozesa tya ng'oyogera ate tewali kimusiba kubanga yasumululwa bwebale nnyo yatwala obusibe bwaffe yaleetentebwa olw'ensobi zaffe bwebale nnyo kitegeeza yatusumulula naye endowooza yaffe kiri kye watandise nakyo nti omukkiriza talinaki buzibu wabula kyalina kwe kuba nti afuna okubikkulirwa mu kutegeera kwa Kristo okka kyekyo kyokka nti bw'asomesebwa ekintu ekituufu n'asoma n'abikkulirwa Kristo ono kikyali gyali talina kimusibye wabula endowooza y'ensibe naye bwe eryetaaga kubikkulirwa kwa Kristo era Yesu ono y'omu eyafa erinnya lisigala ti Yesu eyafa ate era ne bwe yazuukira asigala erinnya nga liri Yesu naye amaanyi gakyuka mu buyinza obuyinza bukyuka kubanga olwamaze okuwangula amagombe olwamaze okuwangula okufa okwali kutwala abantu mu kufa mu kuzikirira amaze okuwangula buli amukkiriza ne bw'afa abeera mulamu kubanga ye bulamu muye temuli kufa bwe mba muye temuli kufa nange temuli kufa ntegeeza okufa okw'omuntu naye kitwala omuntu okukkiriza n'okusomesebwa endowooza y'okuba nti egguka n'etegeera ebintu ebifaanana bwe biti amiina abooluganda tugenda kumaliriza naye njagala kusomayo ekyawandiikibwa kimu tumalirize njagala omanye nti oli mukkiriza atanaba kukkiriza omukisa guli gumu gwokka olugi luggule olina kukkiriza Kristo oyo eyazaalibwa Katonda n'afa n'aziikibwa n'azuukira nti Yesu Kristo mwana wa Katonda kyekikwetaagisa kyokka bw'oba okkiriza olwo oli mu famire ebyandikwa bitugambye mwana ate at the same time Katonda 10 weebale nnyo mwana ate Katonda 10 ku kinne waakyo nga mukyambiru bwakyogedde tugende mu Yokaana tulabe mu linnya eryo mwe twakolera ki mwe twalokolebwa Yokaana essuula 1:12 lwe tusemba nalwo naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda abakkiriza erinnya lye bonna abaamusembeza kitegeeza wakkiriza erinnya ly'omwana wakkiriza Katonda omwana we kati oli mwana ozze mu famire ya Katonda oli mwana taata waffe ye Katonda kitaffe ye Katonda Yesu muganda waffe kikutwalira okutegeera n'okikkiriza kino kyenjogerako kubanga eri abakristo abatanasomesebwa kutuuka mu kigera kino ng'omugamba nti Yesu Kristo muganda wo n'akigaana nti oba Katonda taata wo n'akigaana olw'okuba tebannasoma tebannayigirizibwa naye atugambye nti bonna abaamusembeza yaba obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye amiina nkyambira olina kyagala okwongerako tumaliriza okukkiriza okuli mu linnya bakolebwa okununula omwana w'omuntu ti omulimu guno gwe tuyita redemptive work gwe gwalokola omwana w'omuntu oyakkiriza omulimu gwo gwakolebwa dda weeguli omulimu gwaggwa eri abagenda okuguyingira n'abaaguyingira edda amiina baalokolebwa okuyita mu linnya lino amiina era erinnya lino bwe buyinza erinnya lino likolera mu mukkiriza mu buyinza obwo bwazuukiza Yesu weebale nnyo kati omukkiriza aba alina okumanya nti obuyinza buli mu ye alina okutegeera nti yasonyibwa amiina yanunulibwa yatuukirizibwa amiina bw'atamanya bintu ebyo abajjawo reality ya Kristo mu ye weebale nnyo era ye yennyini yaba yeesalako ku miganyulo
obuliwo bwa kristo aba abukoze eki obuliwo bwa kristo aba abugaana okukolera mu ye salina okukkiriza obuliwo buno okussa ekimu kino pawulo kwe yali asaba kyokussa ekimu okw'omwoyo omutukuvu okitegeera kwekwo okukkiriza ebyo kristo byeyakola okumanya ebyo kristo byeyakukolera era byakola okuyita mu ggwe n'ebiki byayinza okukola okuyita mu ggwe. Amiina nnyo abooluganda, olwaleero tugenda kukoma wano, tujja kweyongerayo mu kigambo kya Katonda. Neebaza Katonda atuwadde ekisa eky'okumutegeera ogwe omukkiriza okumanya nti olina obuyinza, era twagala okwebaza mwenna ababadde ku Facebook, ababadde ku cyberspace, ababadde ku Instagram. Mukama abawa omukisa, mweyongere okumanya kiki kye muli mu Kristo musobole okukozesa obuyinza buno. Era twebaza Diaspora TV, thank you very much. Kati mukyambiru tusabire nga tuggalawo. Katonda omuyinza w'ebyonna tukwebaza olw'obulamu buno bwatuwa bwe twakukkiriza twafuuka baana. Tuli baana mu bwakabaka bwa Katonda. Otuwadde obuyinza ti buli kye twogera okuyita mu linnya eryo kituweebwa. Tuyimusa baganda baffe bonna ababadde bawuliriza era n'abagenda okuwuliriza. Tusaba Kitaffe Ayinza byonna omwoyo w'amagezi, omwoyo w'okutegeera n'omwoyo w'okumanya owa Kristo yeeyongerenga okulabisibwa gye bali, ng'aleeta okumanya n'okubikkulirwa n'amaaso gaabwe kweyongera taata gw'ekisa okubikkula amaaso gaabwe bategeere okuyitibwa kwe baayitibwa mu bulokozi buno. Kitaffe tukwebaza nti ate banywezebwa mu kuyita mu kusomesebwa, bakula ndowooza zaabwe zongera okusumulukuka okuyita mu kukkiriza. Taata tukwebaza mu byonna, ne tukwebaza eri abooluganda abanyigirizibwa kaakano okuyita mu ndwadde. Twogera eri endwadde zonna ez'olukonvuba, ssenyiga, covid, tulagira nti tobalinaako buyinza, tulagira omubi okujja omukono gwe ku baana ba Katonda mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tulangirira obulamu n'okuwonyezebwa gye bali. Eri ababetenteddwa abatalina mirembe tulangirira emirembe eri obulamu bwabwe. Eri abasibiddwa tugamba nti musumulukuka era emirembe gya Katonda gifugira mu ggwe. Taata tukwebaza nti ekigambo kyo kino Mukama Taata kikula, kisinkana emitima gy'abantu, kisumulula buli kinnoomu okumufuula ow'eddembe. Taata tukwebaza mu byonna eri amawanga gonna Mukama Taata ogasinkana. Eri entalo tulagira omubi obuteeyongera kunyigiriza ndowooza z'abakulembeze, kulaba nga zinyigiriza abalala zitta abalala mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kyetuva tusaba emirembe gye giba gifuga mu mitima gyabwe, kyetuva tusaba emirembe gye giba gifuga mu ndowooza zaabwe, wabeerewo okutabagana okw'obwa Katonda. Leka obwa Katonda bwo bufune expression mu ndowooza z'abasajja bano n'abakazi bano. Leka emirembe gyo gye giba gifuga, leka okuwonyezebwa kwe kuba kubeerawo. Taata tukwebaza era tukugulumiza nti bwe tusaba owulira, era tusabye mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amiina. Abooluganda twagala okutwala akakisa kano obeebaza nate mwebale kutukkiriza kubeerawo mu nnyumba zammwe, mu kudayiningi, mu bisenge, mu kicheni. Tubeebaza mwebale nnyo, mwebalirire ddala. Ate tujja kulabagana next week buli wiiki olwokusatu n'olwokuna. Olwokusatu mu luzungu okuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 3, n'olwokuna ze ssaawa zezimu nga twogera mu Luganda. Mukama abawe omukisa, abawe weekend ennungi. Mujjukire Yesu akyafuga. Mukama abawe omukisa, mubeere bulungi. This is Diaspora TV, your #1 global network. This is Diaspora TV.